Mama. Ye mukisa nali sinna kuga. Mama abadde njagala mutwala ka vacation. Akenda kwentono tono. Njagala bamunyige bulungi ebigere. Ode bamutandika dozi massage. Oh, mama ochuse. Ah, njagala na maso gano. Omanyi bobeera ku nyanja. N'olaba amazzi amaaso gano ganyegeje. Ennyanja eno olwakuba abantu abamu tebagimanyi bulungi. Naye ennyanja eyo erina obulamu bwayo. Otunira amazzi ago nga gatambula, ebirozo ne bidda mu nteeko, n'oba nga kati yegwe. So eyo idea nungi. Because mama agenda kubanga kati tumuwumbawumba tumuyingiza mukolo. Ebirowoozo byonna nga bikola ki. Yeah, it's a very good idea. Alambule ku bisolo, alieko mukyayagala. Oh, kati buli kimu kyambudde, njagala osabe buli ky'oyagala. Hey, naye oli wano, omwana tunaleeta mmere, wali eri bakubuuza buzo, oyagala kulya saawa mmeka. Oyagala, you know, tukugamba otuke mu mukolo nga. Oyo kigalo, mama, wanajja yo. Oli maanyi. Oli maanyi. Nekirala maama pozi ky'otangamba. Omukolo omutwalo gwo tetunnakutegeera. Kyoyagala tukuwe ku mukolo ekirabo. Ya kuba omutwalo guli menti ku kubeera gwa taata naye maama waffe ye byonna. So kati omutwalo gubagwa kugenda wo. Ekirabo ekyo. Omutwalo. Kuba ogwo gwe guwasa omukyala wano mu Buganda. Era omwami we gumulemera akunnumba agenda atatutte mukyala. Omutwalo. Njagala. Makabuku. Makabuku. Oba temukitegedde? Laptop. Laptop. Oh, get up one. Laptop. And then I'm going to go to the TV. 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 I'm going to go to ebintu by'okumayumba gange byonna okubanja okukola ki byonna njagala kubiteeka muli okulinkinga database ye nga maama ye byonna njagala kubiteeka omanyi omutwalo kiri oli menti kusaba ekintu ky'owulira ku mutima gwe kyokwatika wanga ku mutima gwe awulira kola babisabye esabye amapaama amatanka bagasabye esabye isimanyi isola bazisabye esabye buli kimu bakisabye esabye ebisinga ndoza we byonsabye nandisabye byonna weebiri kati bwe nsaba tanka mbeere na mmeka awo laputoopu ekole mukisasoko leke ate muzooke nammwe muleke gwe wali owulidde mukolo gwawo omukyalo omuganda asaba laputoopu ate maama kuliko n'ebigenderako kuliko n'ebigenderako ngenda kubiwandiika ku kapapula njagala nga ebeerenga nzikubuukiza kiki ky'oliko ye obuuzizza maama ekirabo ngekumidde sika nokokaa gwe wali ogende oyanjula Latifah bakusaba mwaka buku awo ate oyagala kuzza biri nti ate oyo ani yali ayanjuddeko ani atayanjulanga tebetwabiudde si kyekyo waliwo ebintu ebigenda otuswaza eri gye ngenda kufumba ojja kukina kirabo kyama sookoleke si kyakusanyusa muntu mulala kyayagala kati kali gani gwe mufunire kyayagala gwe kyolaba kyayi obuuzizza nze gwe mufunire laptop era nze nkugambye era balumubuulire agule laptop ate nga ddala amaanyi yesnakola emirimu eyo kuliko n'ebirala ebigenderako akapapula nja kakuwa ebeerenga eggumi kyaja yaayo tugambe tekuliko byabapangisa tebakuteera ssente ku akawunti ekikato sakirabira tebiriiko ate buli obunyukuta buba butini nnyo naye wano ku kino nja kubambiraba ayina byakola wano nga nesimu bamukubira naye ate kati ayina byanoonya kati bakubye ku ssimu laputoopu yeebeerewo ekiba nga maama zisiina tabu nakyo laputoopu naye tebagira buno obwobundi bwomubitwala asatu mu etaana ana makabuku kyokyo oba otwalira mutwe bo baba babimanyi makabuku nze nange ngiwagidde makabuku
Mama to go away. No, I don't understand the Robin Murabi. Uncle be the Nabucubis. Oh, Mozade Castagam and O Mutuar in Jagarachino. Yeah. You either or a techo or who could make him. Why you chaya girl? Markabook. At all is the younger men that I yat. If you get it up, Markabook. Otegere, ebigenda mu. Niro kitu bitugamba kati kubanga. Eh. Uredi wali no ona agenda kubikola ko. Liste ate ebabunayi. Eh ajuandi ka ongende na yo rumu. Njimula ga kubanga leru yensale sala yakala gula bintu. Ato papachi. O papachi. Ato ogwe kitegere mu mutwe nti makabu. Aina maduka ga laptop mayitirivu. Eh ya wombu bagenda jizino na bwewe na wofunira bijayi. Mukisa. Omuntu abera ne time table kwatambulira. Omwami wanga yagala ku yera ye yasindise ngire manye kila uchama kati gwe soka soko mugambe laptop modo chi bijja eh kati singa gena na jugula tena mumpereza listinga mugambe ali ndeko ina mugulira gundi modo mugambe makabuku na yegwe oyagala tugamba anti bawo bwagulira mama laptop nga makabuku eh nga nga sende simugwako Nenda mune mwe bintu abimu na mungo ino kubadilira. Oli sigama tindo aine sura asena busenyigali nga mazi. Kati tetukayanya. Tetukaya, tetukala amuka. Hmm? Itu ine ekyo kusala. Kakati we bibanga makabuku ereso obuzibu. Nga esente imunsa wontonotono. Tuchusemu. Ah, you know, you're going to be a good one. Makabuku chechukuru. Makabuku chechukuru. Ah, kati tewali buzibu. Kati mama bino bigendera ko. Kalola ambule. Makabuku bagenda jiku. Ah. Kati nze made ndoza. Bigendera ko wali bade kubanda ndoza anti kasau mwebera ndoza ne charge. Wali we bidala byagize. Eh, ngabya bade binji ko. Eh, kati mama bino. Kati tarisiti tugenda. Kwaje te engeri obudde je butambula. Ne tulema ku kalubiriza mwami ono. Agendo ngendo okugula ebintu agule ngu. Nacho kitufu. Eh, bintu bino. Edinda. Esimu yakiriwa. Ate okola kuti. Anti njagala mukubira. Njagala mukubira abinyubudide. Okumukubira. Ii. Okukubira ni mama ati.
Thank you.